So kujja mu kivuga nava Masaka era ne bwe ndiba nfudde ndisibwa Masaka sisuubira nti oba ndizeekwa ntebe kuba teriyebuuka lwera naziikwa lugazi kino kyamuliba musumba wange yiga kati omugenzi kimwakire mirembe yagamba evvumuvu nenfufumufuufu ne mukereziya buno obuwayiro bubeerayo bino njogera nga mulaba tubadde baana gyoli musumba waffe ebyakusobaka kubeerenga omwoyo gwagutuze mu batuukirivu magezi vamu omukulu zangala zino nsaba zibe ensigo emere tubadde endigazo kagwamanyi okusumba tuyeno twemagaza abayimbi abazannyi bakatemba bonna okwessaako n'abadongo batulese mu biwoobe sulankaaba nayitangaani alamanya ebyami yigawummula mirembe olumbe luno lumazabanga tabalungi bokka omuyiya w'ennyimba omuwabuzo waffe nga livaivo bandi abadde amanya saga nakubaani olwali sigadde wayenze sigadde mu matiga tunakiwulirani taata wotuli tunakiwulirani yiga ovuddewo ekisawo eky'okuyimba kibonyabonya ani agenda okuyamba kyekiseera omanye yiga gwennyumya yajja atya okufuuka kyomanyi yajja najjita ng'ayimba kayinga bw'asuna ekidongo onjulira abaaliyo yatuukira wakasozi omugenzi walukaga ye yamuwa ne intavyu yemuyuya nnyo ebyava mu intavyu okuyimba bakuzuula nga kutankana okulu kayinga engeri gye yasulikanga jjita yakuba yabyewuunya omulimu n'anoga yiga baamumma omulimu so ng'endagaano gye baakolanga bajja yali yabutereka ewaakasozi omulimu baafuna gwa nnyondo yiga mukwano gw'abangi embeera n'emutuulako yagenda mu maaso ng'atakula omutwe yagwa mu shamba booyi n'aba omukozi w'awaka wadde ebizibu bingi byavunuse yalina ekirooto kye nga kya busumba abaamulabaka omu kiwuunya gye yatandikira kyaki mpaka eno mu kibaati ekisa kya mukama kyajja kimukkako mwe mumutegedde afuuse yigaabizaayo nga wadde mu kuyimba yagwa intavyu naye ekisaawo eky'okuyimba yabadde muyambi abasumba babaddeyo bamuvuula bunabbi wa bulimba bwe batyobuula so nga mu butuufu ye katonda by'atwagaza ye agenza bituukiriza tabadde na ttima wadde nkwe abadde wakisanga muntu w'abantu kyekiseera mumanye obulungi bwayiga omanye mmanye mmwe musiima tumaze okugenda evaivo bandi bwatyo n'agiteekawo mu livaivo kyaki eyawanekawala pasita agasitini egaabizaayo owumula mirembe mu kino ekisaawe emiti yasimbanga mito teyaleetanga gino gye muyita kyemeza nabbi omukazi omala omwanje kasani ndugga fenna yatutaddewo bena nabinsinga eriki mugwanya pedro matovu damalikira onamera jaki babirye beki burisoni ajati madiina bibuuza ne juniya kafeero seekawummalu gwe musomi w'edduwa obadde neyiga mu buli mbeera tusaba osigale naffe totuvangamu nga bwe mubadde n'omugenzi ennyimba ezamunyumira nga mugyenvuddewe yafuba n'aziteekako vidiyo neeragwa n'abawanuka saako n'olwakinyozi muzeeyise bata munnanga ekitalo ddala sulankaaba nayitangaani ngalamanya ebyange yigawummula mirembe olumbe luno lumazabanga tabalungi bokka nsigadde mu matiga omuyiya w'ennyimba omuwabuzo waffe nga livaivo bandi yigawummula mirembe abadde amanya saga nakubaani olwali sigadde wayenze nsigadde mu matiga ndowooza kyogenze mu lugendo lw'obwomu ng'ate mpawaalidda yigawummula mirembe ndowooza kyogenze mu kayumba k'obwomu sekiriba eky'eddongo awatalikyambala alivaivo bandi bamulekwa bannange mwangwe tukungubage muzeeyi waavudde tusigadde mu bbanga kyensaba tukwatagane tweze ku mutindo ensi etuwoomere nga byetuyimba bagula kasita tutendese naffe tutendeka bapya amaze emirimu gye lukaba musaasire etalidde na ku ntuuyo ze mu biro simaati saasira bwe tujja totugobaganya gwabadde amanyiyiga mu bintu byajjita bino nsulambuuza lwaki walumba b'omugaso baatugumbula okumalawo emyaka n'abaze entengotengo ze tutaali enva
Yiga badde segwange bideo tebyenkanankana ebibi agenze nabyo. Yiga humula mirembe.